Ango tulaba hila wibali kubanga o tugobele la hochari mprogramu omnala ZRFati msoke kukutekela tekela no kubanga kusosote ya ilanga mbeda ni mkana wange Akram Yuma kulaba wange nsongazi kwa Saganya Lawrence Ivan kukamela fenda tubeda wu kulaba wange nsongazi no zigena maso no kubanga zitambula mpola mpola wetubade tugenda kumu kumula kukatonotono sobodo kubanga mambako uvoli yao nsongazi nkutegeza koko kugwange lima njiduanga ili Amerika ebitono tunu bitusoro kubanga tulowoza kesa wazino kati tunaba kubanga tugenda mu kifananye kimanyiddwanga choizo gamati we kifananye kigaziko okusinga ko awo naye wono wenjagali dovoko okubanti mukasera kano ntandikira atemberenga nkulaga ko ko kubakulembeze abazi bakulembere gwange imedwanga ni of America tusigaze ba super power basatu naye bo tujja kwatako koje bujja katonotono zikiza nasobolo kubanga tujjawo bino bisobodde okubanga bibera wetu sura kubanga tubuka kubanga bya byafayo tumanyiti egwanga ile America okuba mu lukumu lusanvu musanvu mukagawo baso olokubanga baga matikale kwate ku tuberenga twegatta era tugate ebitundu byonna ebiri mu America yaso olokubanga bafuna kibaita United States oboli yawo amawanga gonna ne gaberanga gagenda kubanga gali wansi wo kulembeze era mukasira katono nyu batani ko kubanga bete kateka balabe nga nabo batandika kumbera yokulabanga bafuna omukulembeze owawamu atwala state season na obo mukulembeze wa mawanga gano ndo musajja mbyapa yasoko kuba mukulembeze gwanga lino era United States of America yajjako ninakuzo mwezi amakumi asatu gwali mwezi gwa kuna omwaka lukumu lusanvu kyana mwenda gwebaitanga George Washington kichibuge ekyo mbaso olwokubanga bamubbula era musajja mukulu ono yasobola okubanga afuga ebisanja bye byali bibiri era bwatyo kuna kuwerumi yasobola okubanga ayimirya ku katuti kyoyinza okubanga awita balcon eya Federal Hall wali ku Wall Street mu kibuga ekimanyiddwa nga ekya New York n'asobola okubanga alayizibwa era n'ayogera ebigambo bino byali mu lunyanyimbe bengenda okubanga nkumako nkuwa omulala yagamba nti as the first of everything in our situation will serve to establish a precedent era n'asobola okubanga ayongera kaga n'agamba nti it is devoutly wished on my part that these precedents may be fixed on true principles so abantu yasobola okubanga atandika enteekateeka eyo musajja mukulu yukira nti America leeyisemu kingi nnyo amawanga gagala okwekutulako oba ebitundu byagala okwebanga byekutulako bafunye entalo ez'omunda so najja obaoliawo nga ategeesa okuba nti ajja kuba n'essuubi eriyinza okubanga libeera eriggwanga erimanyiddwa nga erya America era n'abategeeza nti ekimu kwe bagenda okubanga basooka okubanga bakola okulaba nga baweereza ku buweereza obugenda okubanga bufuka ekyokulabirako era n'akakasa bukakasa nti ekyamazima ye agenda kubanga akola ogugwe okulaba nga obuweereza obwo bujja kubanga butuukirira bwatyo musajja mukulu amanyiddwa nga George Washington natandika okubanga akulembera eggwanga lino mu buzaale bwe George Washington yazaalibwa ennaku z'omwezi oba yazaalibwa mwaka gwali gwa 1732 mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Virginia era nga ali musajja omulimi era yali asobola okubanga akola ku famu yasobola okubanga akulira ebeera teyali nnungi nnyo waka ng'agezaako okubanga akula wabula ng'asobola okubanga abeerawo mpola mpola musajja ono yaweerezaako kko ne mujje era yasobola okubanga atuuka ne ku ddala erya lieutenant mwaka gwali gwa 1758 yasobola n'okubanga alwanako ku ntale ezaawerera ddala nga asobodde okubanga alwana ku saidi erwanyisa abayindi n'abafalansa n'entale endala zaali nnyingi nnyo era nno gw'olaba nga musajja mukulu naye era abazadde be teyasobola kubanga wangaala nabo so yasobola okubanga ajja akula mpola mpola okuba nti ogenda kukitunulira mu bakulembeze b'eggwanga erimanyiddwa nga era United States of America lino gye bujjako awo nga kitulaga nti bangi nnyo baali balina omukono gw'amaanyi nnyo mu magye g'eggwanga erya America era nga bano basobola n'okubanga bayambako ku ggwanga erya America okulaba nga libeera nga lyetwala n'okubanga lifuna obwetwaze obwawamu kakati bwe twava ku George Washington ng'asobodde okubanga ajja nkunyonnyoddeko mwaka gwali gwa 1770 tusobodde okubanga tulaba 1799 asobodde okubanga ajja era nga afuze ebisanja bye bibiri myaka eneena bwe yavaako yasobola okubanga asikizibwa musajja mukulu yamanyiddwa nga John Adams era nga Adams ono yafuuka the second president of the United States okusinziira ku byafaayo kale nga Adams ono yali musajja ayogerwako nga eyali omuwandiisi ennyo era yali omusajja omulanzi ennyo era omusajja yali omunoonyereza ennyo ku byobufuzi era nga yasobola okubanga akulembera eggwanga lya America okuva mwaka gwa 1797 okutuuka ku mwaka gwa 1801 era nga ye yasobola okubanga aweerezaako nga yasooka okubeera ddala first vice president era yasooka okuba omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga lya America mu byafaayo ng'amyuka George Washington eri gw'atulaba era atugoberera azaalibwa mu kituo ekimanyiddwa nga ekya Massachusetts be mwaka gwa 1735 era nga ali musajja muyivu munnamateeka omukukunavu nga mateeka yagakugukira mu Harvard University era nga yasobola okubanga eno gy'atandika okubanga afuna ensonga z'okulumira eggwanga erya America najja nga akula mpola mpola era naye yasobola okubanga abeera omu ku abo basobola okubanga balwana ku saidi eggwanga erimanyiddwa nga erya America ebbanga lyonna n'asobola n'okubanga obaoliawo mu nteekateeka ne
na treaties ubenda gani zakole bwangezenja okulabanga America eberawo ni seso kubanga zigatiwa yaziberanga munyu wakati omaka 10 mu rusambu jana mu 5 kutoka 10 mu rusambu chinana mu 8 nabira ni misa kusonga zinizimanyidwanga ezamateka eri gwa traba era atugoberya so yali omukulembeze gwanga eri America ogokubiri akati omukulembeze wokusatu owegwanga imanyidwanga United States of America bamita Thomas Jefferson eranga Jefferson yono yali musajja yali teyeri antama yali ayagala nyi enkole nefugira ku mateka ya demokrasia eranga obuli yao yomukwabo abasobola kubanga bavayo kubanga bakola semateka nenongo siza nyingi musemateka mugwanga ya America na dara America nga bajiteka teko kubanga efuno bwetaze mu 10 mu rusambu rusambu mokaga kale bwacho nafuko mukulembeze gwanga ya America nga yafuga okuba mwaka gwa 10 mu 8 gumu okutuka ku mwaka gwali gwa 10 mu 8 mwenda era bwacho nasobola kubanga entebe ajikomia usija kubogera ko banji kubanga masi bali ana mu mosikaga benjo kubanga kwa kale akade kayinzo kubanga tekaja kubanga katumala naye nja kubanga kwako ebitono tono kakati betova ku Thomas Jefferson katulabo mukulembeze gwanga ya America bawo mulundi ogwo kuna erono bamuyitanga James Madison the fourth president of the United States of America James Madison yono yasobola kubanga adda mu bigere byoli kusobola kubanga tulaba eranga muganda wangu no twatu mwogeddeko yafuge gwanga lino wakati wa mwaka gwa 1809 okutoka ku mwaka gwa 1817 eranga yomu kwa bakolanga enongosereza muno kulabanga obuli yawa mateka gajja nokubanga gagobererwa mu bitundu bimanyidwa nga ebikola egwanga United States of America eranga yali musajja wa manyi nyo ayogerwa ko mjafayo sigena kubanga na yemu lwako nyo zikiriza ten kunyonyole ko nomulala yali manyidwa nga James Monroe onono yali omukulemeze gwanga lya America omurundi ogwo kutano nga sobola kubanga na ye atwalaganya oba akulembere gwanga lya America wakati wa mwaka 1817 okutuka ku mwaka gwali gwa 1818 amakumi abiri mu etano eranga oboli yawo yomukwa abasajja abayi yomukwa abasajja basemba yokulabanga bakulembere gwanga United States of America nga abasajja banansangwa eranga amusajja mukuru ono yafuga natuka makago bukulembeze yasalira mu katundu kama idwanga aka Westmoreland mu county mu kitundu kimanyidwanga echa Virginia maka gwa 1785 lenga sobola kubanga asomera ko musetendekero owa manyidwanga owa College of William and Mary era yasobola kubanga naye arwanira ddala mu lutalo ku lwasimayanga wo abasemazinga we gwanga limanyidwanga era United States of America yasobola kubanga asoma amateeka era yagasomera amo Fredericksburg Virginia nasobola kubanga abangula era nkugambye nti bano abasajja abasinga bamukwaba abalwanyi abalwaniriye eggwanga lya United States of America akwata ekifo ekyomukaaga oba president w'eggwanga lya America wa mukaaga yamanyiddwa nga John Quincy Adams ye the sixth president of the United States of America ono naye tujja kubanga tumulabako katona ine kyafaayo kya kigendo kubanga kimwogerwako kyenjo okubanga nkugamba gwe munanga atuba era atugoberera ono nno lwaki nkugamba ekyafaayo kye John Quincy Adams yali mutabani w'omusajja manyiddwa nga John and Abigail Adams eranga nabo oba nabo bali babyafaayo mu gwanga imanyiddwa nga United States of America eranga yasobola okubanga afuge gwanga lino wakati wa mwaka 1825 otwa ku mwaka 1829 kitegeeza nti jali emyaka ena eranga ono ye yali musajja yatabalamu ku bibiina by'obufuzi ebiwererako ddala era yasobola okubanga abeerako omu ku badiplomati yaliko senator oba kitegeeza nti omubaka mu paalamenti ez'enjawulo eranga yali mu House of Representative naye nga yali musajja yagraduate nga mu mateeka yasoma amateeka n'agakuguka eranga yaliko mu Harvard era nasobola okubanga afuuka lawyer ku myaka 26 yabeerako minisita wa America ku nsonga z'eggwanga erimanyiddwa nga erya Netherlands mpaka basobola okubanga bamutwala mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Germany mu kibuga Berlin era mu mwaka ogwa 1982 nasobola okubanga alondebwa nga senator mu ggwanga erimanyiddwa nga erya United States of America mpaka yafuuka omukulembeze oyo yamanyiddwa nga musajja mukuru Adams John Quincy kakati yali omusanvu yamanyiddwa nga Andrew Jackson the seventh president of the United States of America gwe tugenda okubanga naye tumulaba esaawa zino Andrew Jackson yono yeye yasobola okubanga naye akulembere eggwanga lya America okuva mwaka gwa 1829 kutuka mu 1837 era nga yomu kwa babasajja bavayo nga bagamba nti bagenda kubanga baweereza eggwanga lya America ng'omuntu wa wansi common man omuntu wa bulijjo era nga yasobola okubanga naye azaalibwa mu katundu aka Carolina era nga yazaalibwa mwaka gwali gwa 1786 mu musanvu era nasobola okubanga naye asoma era nga yasobola okubanga naye akuguka mu mateeka era naye yomu kwa basajja abalwanyi abasobola okubanga beta bamunteekateeka y'okulaba nga balwana n'okulwanira eggwanga lya America omulala akwata ekyomulala yamanyiddwa nga Martin Van Buren oba Martin Van Buren era nga ye the eighth president of the United States of America musajja mukulu ono
Martin Van Buren yali omukulembeze w'omunaana wakati w'omwaka 1837 okutuuka 1841 yasobola okubanga munnange abeera omukulembeze w'eggwanga lino naye yali amaze okubanga aweerezaako nga omumyuka w'omukulembeze era nga yaliko omuteesiteesi yandibadde nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'amateeka nga tulaba wano Norbert Mao secretary nga avunaanyizibwa ku nsonga z'amateeka ate n'abeerako omuteesiteesi w'eggwanga erya America ku mawanga amalala kuyinza okuga nti secretary of state kakati era bino byonna emirimu gino nga tenaba kubanga afuuka president yagikola ng'ali wansi w'obukulembeze bwa amanyiddwa nga Andrew Jackson era nga naye ebyafaayo bimwogerwako yali musajja si muwanvu nnyo zaali futi nga 5 ne inches zaali nga 6 musajja mukulu ono naye yali musajja wa munnamateeka nnyo era nga amateeka yali agaagala nnyo erigwa tulaba era atugoberera kaleero nga tumuvuddeko katugendeko ku malala amanyiddwa nga William Henry Harrison oba William Henry Harrison naye yali omukulembeze gwange lya America w'omulundi ogumanyiddwa nga ogw'omwenda Harrison ono yasobola okubanga munnange akulemberamu eggwanga erimanyiddwa nga United States of America nga wa mwenda wabulanga yatandika okubanga akola enteekateeka eno mu mwaka 1841 mu byafaayo bya America yono omusajja akyasinze okukulembera eggwanga lino nga mukadde nnyo the old president to be elected era mu ekyo ekiseera mugwanga medwa United States of America era ono teyasobola kubanga awangala na mu bukulembeze bw'eggwanga lino kigambibwa nti musajja mukulu ono Henry yasobola okubanga munnange afa ku lunaku lwe olwa 32 weyaweze naku asatu mu bbiri ng'ali mu buyinza yasobola kubanga asimatuka era n'afuuka omukulembeze w'eggwanga erya America yasookera ddala mu byafaayo okuba nti afiira mu ntebe era nga yakyasinza okubanga afuga eggwanga erya America mu kaseera akatono ennyo era nga naye yali omu kw'abo abaali bafuutuka mu katundu akamanyiddwa nga aka Virginia kakati oyo muzeeyi nga tumuvuddeko tugende ku w'ekkumi amanyiddwa nga John Tyler yali the 10th president of the United States of America era nga ono yafuga eggwanga lino wakati w'omwaka 1841 okutuuka 1845 ono nno yajja kujjuliriza kifo kubanga omukulembeze yali afudde ate nga ye yali omumyuka we gwe tutegeeza president amanyiddwa nga William Henry Harrison okuva mu 1841 okutuuka mu 1845 era n'asobola okubanga naye ateekawo ekyafaayo ekyo gwe munnanga tulaba era atugoberera naye nga yasobola okubanga aweerezaako mu palamenti wakati wa 1816 mpaka 1821 era n'asobola okubanga munnange aweereza eggwanga so naye ebyobufuzi bye tebyali bipya nnyo ng'asobodde okubanga ajjamu kati nga tumuvuddeko tugendeko ku amanyiddwa nga omukulembeze eggwanga United States of America ow'omulundi ogw'11 ye James K. Polko oba Polko yasobola okubanga akulemberamu eggwanga lino erimanyiddwa nga United States of America mu biseera eggwanga erya America we baali nga balina obuzibu n'okusomozebwa kw'olutalo olumanyiddwa nga olw'omunda era oyo yabeerawo nga buli omu alowooza nti ajja kuba nga abakulembera naye embeera yagaana tutegeddeko nti okuva mu 1845 kakati yo nga tumaze okuba nga tumwesonyiwa katugendeko ku Zachary Tyler ngaki nnono yasobola naye okuba nga afuuka omukulembeze eggwanga erya United States of America ow'12 era nga ono tumujjukira nnyo nti yali omu ku ba generals abalwanyi mu bugye eriggwanga erimanyiddwa nga United States of America era nga y'omu ku abalwana ku lutalo lwa America n'eggwanga erya Mexico lwe bayita Mexican American War era nga n'olutalo olw'omu 1812 yali omu ku abo abasobola okubanga balubeeramu yasobola okubanga afuuka president w'eggwanga erya United States of America ow'12 nga aweereza okuva mu mwaka gwa 1849 mwezi gwali gwakusatu okutuuka yasobola okubanga afa mu mwaka gwa 1855 kitegeeza nti naye okulembeze alabika nga yomalamuko mwaka gumu n'emyezi bwezi yafa mu July ng'ate yalondebwa mu March 1809 wabula mu July wa 1855 n'asobola okubanga afa kitegeeza nti ono naye y'omu ku abo abakyasinze okubanga tebalwawo oba tebawangaala ku bukulembeze bw'eggwanga United States of America amanyiddwa nga Zachary Tyler kakati katugendeko ne ku mulala akwata ekifo eky'13 ono nno amanyiddwa nga Millard Fillmore ono nno yali mukulembeze wa 13 w'eggwanga United States of America kakati ono Millard Fillmore yali omu ku ba members oba baka abava mu kibiina ekimanyiddwa nga ekya Whig Party era ye president wa America w'13 nga yatandika okukulembera eggwanga lino okuva mwaka 1855 kutuuka mwaka gwali gwa 1853 jjukira nti naye yali ajjuliriza kifo ky'oli kubanga naye yali afiiridde mu buyinza era nga ono mu byafaayo by'eggwanga erimanyiddwa nga United States of America ye mukulembeze eyasembayo okubanga akulembera eggwanga erya America nga tava mu bibiina bibiri ekyaba Democrat n'aba Republican yasembayo kakati okuvaawo tuzze tulaba saidi zombiriri
yali musajja ayali ava mu katuko baita Finger Lakes wali mu New York eranga muganda wange solo kubanga azali mwaka gwali gwa 10 mu 8 na ye yali musajja munamateka yali musajja omulwanyi na mige akati omulala yamudi yabali wa mita Franklin Pierce wa Franklin Pierce yali mukulembeze gwange ya America mwaka gwali kwa 10 mu 8 5 mu 3 kutoka 10 mu 8 5 mu 7 je myaka enanga imukulemezo America we 17 eranga yomo kwabo abogerwa konti nabo abali bagezaako okulabanga bawabula nokubanga batambuza nokwagala ennyo enkolegana wakati wa America na mawanga agajiri ebweru nokubadenga baina obutakanye gwange lya Bungereza ono yali omu kwabo abasobola okubanga baleta mu kaseera akaddako okulabanga enkolegana eddamu okubanga erongosebwa naye naye yasooka kubanga atekebwako kazito kubanga luwa kaseera wekaato kanagamba nti oba oliawo embeera kati wetu se twawule n'ebyamaguzi yaffe tebijja kuddamu kubanga bitambula kubanga bigenda mawanga malala mpaka basobola okubanga batuuka okubanga bafuna okukkaanya omulala yadda kuba lyo mita James Buchanan eranga ye mukulembeze gwange lya America owe 15 eriggwa atraba era atugoberya kakati James Buchanan ono nga omukulembeze gwange lya South America yatandika okubanga alikulembera gwali mwaka gwa 1857 okutuuka mwaka gwa 1861 era n'asobola okubanga abeera omukulembeze yasobola okubanga ajja mu buyinza mu kaseera nga obaoliawo otalole gwange emaiti wange lya United States of America luliawo olulingo lwagala okubanga lukomekkerezebwa era yomu kumukulembeze mu byafa by'eggwanga lya America ayogerwako yali musajja muyevu era yomu kwa president abogerwako oba omukulembeze gw'oyinza gavumenti yasembayo okubanga ava mu kitundu kino ekya Pennsylvania eriggwa atraba era atogobere kakati ng'otumuvuddeko katulabeko ku yaddako ono wabyafayo nnyo mu ggwanga lya America gwebaita Abraham Lincoln yali omukulembeze gwanga United States of America owe 16 gwa atraba era atogobere kakati Abraham Lincoln inono yasobola okubanga afuuka president wakati gwo mwaka 10 mu 8 9 era n'asobola okubanga atambuza eggwanga lino n'okuba nti yali aleetawo amateeka agenja ulagali gagezaako okulaba nga galongoosaamu ku neeyisa wakati wayina abaddu n'abaddu bennyini nnyini kale mwaka gwa 10 mu 8 9 awo embeera bwati wasobola okubanga agikwasaganya paka okutuuka musajja wattu naye wasobola okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno yalina omukyala yali amanyiddwa nga Mary Todd era nga yalina n'abaana be baali bana balambirira nga bonna baali balenzi era nga omu yekka yasobola okubanga akula n'asimattuka so Abraham Lincoln ono mumujjukira ayinako ebyafaayo bingi ebimwogerwako ye president we 16 ayamuddako bali bamuyita Andrew Johnson era nga yali president w'eggwanga imaiti wange United States of America owe 17 yakulembera eggwanga lya America wakati w'omwaka 10 mu 8 5 okutuuka 10 mu 8 9 era nga ono yayinamu enkola obaoliawo yaba democratic yasinga okubanga atwalira eggwanga lino mu maaso omulala bali bamuyita Ulysses S. Grant ye president w'eggwanga lya America owe 17 era nga ono yatandika okubanga akulembera eggwanga lino mwaka gwali gwa 10 mu 8 5 era nga y'omu kwa basajja baali abalwanyi ab'enjawulo commanding generals abaali balwanirako eggwanga erimanyiddwa nga United States of America n'okulaba nga America yali erina okubanga egattibwa kakati oyo oba omuvuddeko waliwo omulala amanyiddwa nga Rutherford B. Hayes president w'eggwanga lya America owe 19 yakulembera eggwanga lya America wakati w'omwaka 10 mu 8 7 mu 7 okutuuka mu mwaka gwa 10 mu 8 8 mu 1 era nga y'omu kwabo yasobola okubanga ayogerwako abasobola okubanga bayambako eggwanga lya America okubanga alidde engulu mu kaseera kebamalanga oba kebaali bamaze nga bali mu mbeera y'okulaba nga America eri mu lutalo olw'omunda akasomba ono owa 20 amanyiddwa nga James Garfield mulaba nnyo firimu ezi ezifaanaganako bwe zityo era nga yasobola okubanga atwala eggwanga lino erimanyiddwa nga United States of America maaso okweyongerayo naye nga agenda okubanga afuuka omukulembeze eggwanga lino yali amaze emyaka 9 ng'aweereza mu ssetteeserezo eggwanga lya America yoyita House of Representative era nga muganda wange teyasobola kubanga naye awangala ku bukulembeze kumpi n'omwaka tegwawera era nga yasobola okubanga akulembera eggwanga lino ennaku zaali 2 n'asobola okubanga naye atemulwa sijja kunyonyola yatemulwa atya naye nga yo James Garfield kakati tujja kubanga tutandikira kwabo omulundi oguddako twongere okubanga tubamenyaamenya tusigaze abakulembeze 26 ndowooza bo nja kuba kuwa wiiki ejja bonna tusobole okubanga tubamalayo leero njagadde tutemeeteme bwetutyo naye nga sinaba kubanga neeyongerayo
njagala unzikirize muganda wanga atulaba era atugoberera ensonga zino nkulu tusobola kubanga tuzogerako natandisewo enteekateeka ne producer wange okubaka abantu ab'enjawulo abawangalira mu bitundu eby'enjawulo naye nga babiyambye okubanga bisituka era nga basobodde okubanga bakwata ku muntu owa bulijjo n'okubanga bakwata ku muvubuka mu kitundu ekyo okulaba nga abakokyayinza okubanga akola n'okubanga abeera nga ayimuka kakati nowe naba ng'atedde oba ataddemu akasente akawererako ddala n'okugaba ebintu eby'enjawulo mu bazannyi b'emipiira bitundu eby'ennansana kawempe n'ebitundu ebirala bingi nnyo bamuyita nekambuza Adri era nyongera okubanga mwebaza nja kujjako n'ebitundu ebirala eyo sobole okubaako abantu ab'enjawulo b'ennyongera okubanga mbatuusaako n'okubanga mbategeeza naye njagalobeerenga naawe buli w'obeera manya nti olina okubaako kyogasa bannansi olina okubaako kyogasa abantu ab'enjawulo akaseera kano producer ngamba nti nnina okubanga nnyamuka studio zino ate mberenga ndeka bannanga abamawulire basobole okubanga nabo batandikiraawo okulaba nga beeyongerayo mu gesigika nze Arafati Musoke ayongera okubanga nkwebaza byosobodde okubanga otusake nga lwokubanga obadde otulaba.